ng'okusinga bano balwanyisa emmundu, ebiso sako n'emiggo. Bano okusinga babadde balwanira omuddo gw'ebisolo, amazzi sako n'ebyobugagga eby'omu ttaka. Embeera eno ebaddewo ebbanga ddene okutuusa abakulembeze b'amawanga gombi we bavuddeyo okulaba nga kino kikoma. Mu mbeera eno batadde omukono ku ndagaano egenda okwongera okutebenkeza emirembe mu bitundu bino. Ng'ayogerako ku mukolo guno ogubadde ku kisaawe Kinnayikwali wali e Moroto, Museveni abadde ayogera mu Luswayiri agambye nti endagaano eno yakwongera okutumbula embeera z'Abannayuganda ne Bannakenya mu bitundu bino. Tulitumia njia mbili. Ya kwanza ni ya boreholes. Boreholes ni za maji ya kunywa peke yake. Unaweza kuyatumia kiasi kwa kumwagilia mashamba. We can introduce some irrigation. Using these very dams. President Museveni alabudde ne bana Abakaramoja okukomya omuze ogw'okukozesa obutimba bw'ensiri mu kuyiisa Kwete mu kifo ky'obbusulamu. Mulikuwa watu 20,000 peke yake. 20,000. When I gave you the constituents of Upe, 20,000 peke yake. Lakini sasa hivi kwenye hesabu ya watu ya juzi mulikuwa zaidi ya 100,000. Ate ye President wa Kenya Uhuru Kenyatta naye tayawukanye nnyo ne munne awagidde enteekateeka ey'okuyamba bannansi ab'amawanga gombi. Ni kuonesha kwanza umoja wetu sisi kama Wakenya na wenzetu wa Uganda na wenzetu wengine wa East African Community. Ni kuja kuwaambia ya kwamba sisi tutafanya lolote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba Bakoze Endagaano eno bebe ekitongole ky'amawanga amagatte ki UNDP era nga bano batunulidde enteekateeka ez'enjawulo omuli ebyenjigiriza, enguudo, amazzi, okukomya okukekejjula abakyala sako n'ebirala. Mulimu ebintu nga minerals, tourism, mulaba ensozi zineeno, so nga tusuubira nti ebyo byonna byonna singa binaaba nga bikoleddwako bijja kuyamba kino ekitundu okukulaakulana era kibajje emabega. Enkulaakulana babadde mabega nnyo olw'ebintu ebyenjawulo, cultural practices, naye nga tusuubira nti endagaano n'eno program eronkinyiddwa olwaleero ejja kuyamba okukyusa embeera zaabwe era n'enkulaakulana mu kitundu kino. Ekitundu kino ekya Karamoja ne Turkana Pokoti kirina abantu abasoba mu kakadde akamu n'emitwalo 2 ng'era okusomoozebwa okusinga kwe kukayanira omuddo gw'ente. Endagaano eno eteereddwako omukono egenda kubanga eyamba amawanga gombi, Uganda ne Kenya, mu kwongera okutumbula emirembe n'okulaba ng'abantu b'ensi zombi bakwatagana. Nze Chris Semakula, Bibia Serefina, Moroto.